So se waje agambye oba yagambye ajja kakasa kale katukakase mpola eyaliro mbalaalikirawo nti erimu okuzala walanka erimu okupruvinga abantu erimu okubalaga nti kitukola tukitegeera erimu okubalaga nti nno omulimu guno gwe tulimu twagukugukamu kugambye nga ntandika nti eyaleero egenda kuba yanjawulo muko munda abantu ddoomu kubanga tugenda kusooka tulabiseemu kakati ssaawa ya kulabisa era nga ntandika nja kubagamba nti no munoonyezeeko muganda wange bwe tukola omulimu gwe gumu zanero musobola abasharinga musobola omusharingira n'abataginga musobola omutaginga muko ajja alabi how we do it ekitono ennyo omukazi akole miliyoni emu wano wendandika okwata sewajja offside omukazi gw'owadde ebiri ng'ogambye namuwa ekyebiri kyange kinnuma nga talina bwaddako kyekikusabisa miliyoni omuntu wamuwa ebiri ng'okizudde munaku nnyo talina mponga byoya talina nakiddako naye olina odesite emugamba mpa miliyoni y'essente sewajja simanyi mulimu gw'okola mulala but woba oli mu media you must be a correspondent waliwo yangambye correspondent oba wa nbs oba whatever tv you can't be a correspondent in uganda and you are paid more than 1 million fenna tukozeeko ku mainstream media tumanyi sente zesasula omukyala zino sente gyagamba nti 5,000 that is almost the average salary of every person working on media kwe batandikira so sewajja abatafuna 5 ayinza ofuna 8 oba 7 but I bet you tasobola kusukka kakadde nga correspondent tekisoboka so omukyala bamusaba akakadde katugwa obulumi bwolimu siyinza bulaba naye naawe tusobola kumanya bulumi bwenina saawa zino kubanga toli mu gundi yange nakugamba nti Adamu yeyankozesa ensobi sewajja waka bamutasikinga bamutakisinga whatever takisinga oba takising whatever the case waka gwe tukola bamutakisinga olaba sewajja olulimi lwakozesa okutiisatiisa omukyala jjukira yamaze okuzuula nti omukyala ono abantu abasinga be balaba munnamawulire balaba kamera solution ebeze naye babeeramu ne kali aka process by process naive nti omukyala ono naawe wamulabye wano okimanyi nti osobola omugamba nti kamera eno esobola okwambula era neweyambule n'akikola lwaki alaba ekintu ekipya kyatalabangako kati sewajja agezaako nnyo omuteekamu mulayini nti tuli bangi kyekisooka waka gwe tukola bamutakisinga tukoze YouTube yes we pay tax Google tax isan American tax gavumenti terinaako wookolera n'ogamba leeta omusolo leeta ifulizi ya content wajuuliddeko ayogera tax batasikinga gundi waka gwe tukola alinga agamba nti we yataddeeko kamera awo ne bamugamba ogenda kukola kiro za kontenti bweziti omusolo guli weguti gwa ifulizi bino byonna binyongera okulaga lwaki sewajja ngamba yabadde mukyamu okusaba ssente wadde yasvayo n'ayogera nnyo n'agamba time is money
tumazo kulaga nti omukyala yabadde willing okubawa emitwalo ataano, which is the basic salary of any media personality omwezi mulamba. Omukyala agubawa in content of 1 hour, 1 day, ozifuna omwezi mulamba, naye omulaga tezimala. Kati mbadde nzija ku nsonga lwaki ogamba zanayo tali professional teyankubidde simu. The moment I heard that you are extorting money from somebody that is disadvantaged, I made my conclusion that you are not professional. And I already had my doubts on your professionalism. Kustore ya muzibe. So, this message we yaze ne njuulira. Nagambi ono sito ono nanaye. Simu zaako ngalo. Namwe sonyi ye. Neka nsoke mbale yo aka voice note kano. Ereyo yali nsobi bulijjo abantu bakola ensobi naye nti kakati nagenze okulaba nga kigenda tulumizaamu fenna. Kati mbadde nsaba tukkiriziganye eyo video eveeyo. Which principles? The only principle watch video and video before you demand your principles of money was to make that lady sit back in your camera. Nali ebigambo bye. Sibo kiri nagamba bannaye mu nsonyiwe, saba kunsonyiwa, nakozesa mwamise wajja ne kyenakoze. That is the only principle mawulire. Principle is not judged financially. Nga mwamise wajja yayagala okugamba. But with the principles, there was only one principle, mister. You would sit that back that woman in the camera. No recording a show nga amenyawo ebigambo bye. No mubuza lwaki yakikola. That is the only principle mu journalism. Tewaliwo principle eri ku trade of money. Nti trading information for money. So echo ekigambo principle tonna kigambo principle, yeah. Because it is dear to me. You know when I say principle. Say it ako mu database ya URSB okulaba oba Icon Media is a registered company. Usenga na yaddamu kola, we can reach there. Maybe. Obukwakulizo sente. This is extortion. We need a principal of Munamawuli. Ali profession. Nesenga tubadde tukkiriziganyiza nze mbutufu oba tekyandisusse na leero kubanga nze simanyi nakumanya kubanga kati simanyi mbutufu simanyi nakumampu yanjagala mbule manyi omuntu okubanga olyawo n'owuyanga oyagala obule mbutufu mpulira njagala mbule owulira peni eri mu ddoboozi ly'omukazi ng'ayagala nakukaaba omusajja amugambye vidiyo egenda kuvaayo with the principles. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-4-9-3 Tufuna ku WhatsApp plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulinyo.
It is the final channel. Be in the know. Ngabu jotu vera okubanga tuwa updates zenja ulo okusinzira kubichi ebitambola mugwanga. Onako olwaleero tukomyewo ku nsonga z'omukyala gwe natadde ku show gye tuyita The Quest. Mukyala yabadde patience. Patience oyo yabadde ayogerwako mbu yayogera ebigambo ebyobulimba. Oba yakakibwa okwogerera ebigambo ebirimu ebigamba nti bawe yasaddaaka omwana waabwe naye ayagala musaddaaka. Ku channel emu emanyiddwa nga Icon Media eya mwana mulenzi Sewaje Fred. Sewaje Fred yakoze show ng'alaga The Final Channel tuli very unprofessional. Ensonga gye yakutteko yabadde nti nno agamba tetwamukubira simu nga tukola story eyo. I think we are professional enough okumanya butyayo tukolamu amawulire nti The Final Channel has been online for over 5 years now. For about 5 years, I guess. Icon Media yakabeerako omwaka gumu oba n'emyezi egigwamu. If we were non-professional, I don't think we would have been there for 5 years plus. Nga ne waka waffe omutindo mugulaba. From day one, we have never been amateurs. So, nsazeewo nkoleshe eno nga nziramu Sewaje. Sewaje Fred yagambye ali mu kulabisa. Kulabisa, ndowooza ng'agezaako okulabisa nti Zanero byakola takola ki, tabitegeera. Era, he was professional to a certain level. Era ndowooza ku voice notes nabadde nsoose okufuna before the video, nabadde nsuubira nti obusungu bujja kuba businkako bwe nalabye mu video. Bwe nalabye mu video, yeah, you could let it pass. Naye olw'okuba ndino tusabiddwa tunnyonnyole ensonga eyo abamu ndi ku bannaffe, bannamawulire bannaffe n'abawagizi baffe. Ky'omanya ku internet kuno abalawagizi bano balaba emikutu gyonna. Ojja kusanga ng'olina mikwano gyo nga mikwano gyange. Ky'ova olaba nze sikola ttiimu musaayi. But anyway, Team Musayi Sewaje oba Team Musayi Icon Media, that is your style ya Team Musayi. Nagana bi Team Musayi wange because mba njagala nnyo okubeera nga neetegerera nga sisindikibwa ttiimu. Bw'obeera mukwano gwange mbeera n'ennamba yo individual ne njogera naawe. Olumu ne nkutumira nako. Naye sikola bya ttiimu, sikola WhatsApp group, sikola ki. Mba njagala nsigale nga ndi nyuto. Nga ndi wakati. Katika tutandike, Sewaje wayogedde ku nsonga yogamba nti nze nainsigeti nze nnyo nti nno wasaba sente. Sente zikusaana era n'ogamba time is money. Trace gyali eri producer wange ku side eri era ku kamera. Njagala nsooke nkube voice note buno. Tutandikira awo. Mpola mpola. Eche center I still insist. Nti Sewaje yali mukyamu okusaba sente. Nga munnamawulire. Kese eno erimu abantu basatu. Buli omu alina ensobi ezi. The mastermind oba master planner wa kintu kino. Mpulira erinnya Adam. Naye sinnamukubira. Sinnasaba na namba ye. But Adam alabikanga ye base. Evaako ensobi zonna ezaakolebwa mu story eno. Mulimu patience. Patience ye mukyala gwe twakozeeko awo, musobola okuba mulaba awo. Tuleso ojja kateekayo. Omukyala oyo yalina obuzibu ne bbaawe oba mu famire. Ng'abantu abalala bonna balina obuzibu mu famire zaabwe. Era ekigambo divorce oba okunoba. Tekize ku mulembe gwaffe kibaddewo ekitegeeza nti bize bibaawo bakadde baffe bajjajja baffe naffe ffennyini nga tutuuse mu generation ekola famire. Ekigambo divorce oba kunoba kibaawo. Okuggyako nti ku mulembe guno omusajja asobola okunoba oba n'omukyala n'anoba. Mweno case omukyala ye yanoba. Kati tulina Sewaje, Adam ne Patience. Tutandikire ku nsonga ya time is money kuba ensonga eyo erabika nga yesinga okuba
mu egumba. Time is money, Mr. Sewaji. Lwaki nasigadde ng'amba nti kye wakola kyali kikyamu era sisobola kimenyawo nti baakwononera obudde era mu nsonga eyo balina okuwa akasente because time is money. Mu mawulire tetukkirizibwa gula store oba kusasulira store era tetukkirizibwa kubeera nga tuweebwayo akasente konna okuyisaawo store webanga ddala store nga it's not an advert. Advert bazisasulira mention zibiki byonna naye store lwaki ngamba nti store tekkirizibwa kusasulibwa. It is your job. Waliwo ekintu kye bayita occupational hazards. Waliwo ekintu ekitibwa loss mukole emirimu. Waliwo ebintu bingi trace. So waje abadde ayogera n'agamba nti sente z'ayagala okuweebwa singa kamera ye oba ebyuma bye eby'amaanyi. Ebyuma eby'amaanyi byakozesa. Lwaki nseka trace? Apple machines. Okusinziira we ndaba Icon Media. Akozesa Apple machines. Apple machines. Ekifaananyi kya Apple. Graphics za Apple. Anyway, ebyuma bya Sewaji eby'amaanyi singa byayonoonekera ku mulimu ogwo ogw'okurekodinga patience byandikoza atya? Wandikitutenga occupational hazard. Si bwe kibeera nti mashini yo ekubiddwa bw'oba olina omukisa n'esasulwa. Those are risks mu mulimu guno. Teri muntu alina mulimu nga teguliko risk. Driver w'emmotoka asobola ogitomeza. Tosobola kugamba sigenda kuva ku nnyumba oba mu parking nyinza okutomera. Ebyo bijiramu mu mirimu egyo. So Sewaji yainsistinze nnyo ku kya time is money n'occupation hazard oba an accident singa yatuuka ku bintu bye kyandibadde kibi mutuufu naye ekyo is part of the job. Kijirako omusambi w'omupiira wayingira ekisaani bamukuba endobo n'amenyeka tasobola kugamba nti ate sijja kuddayo. Okitegeera ntigoba bannaye bayinza okumenyeraawe vivi era tulabyeko abawummudde nga vivi lye limuwummuza era tulabyeko abawonye era ekyo tekiri wala n'okuba nti mukubo weyabadde mu kkubo ng'avuga ajja okola sitoore babakuba nga kamera mwe bagibbidde era omuntu gwe yalibadde teyakozeko sitoore yeyandibadde avuddeko obuzibu kale oba owadde ku mmotoka oba booda singa wafuna ekizibu kyonna ng'ogenda okukola emboozi eyo wandibadde okivunaana ku muntu ono gw'ojja okukolako oba gwandibadde mulimu gwo. Sewaji eky'okusaba ssente mu time is money kifu mu mawulire. Mu keesi eno ate kifu nnyo. Lwa nsonga ovaayo kennyini n'okaaba n'ogamba wamuwa ekyebiri ky'omuntu ono. Omuntu gw'owa ekyebiri nga tomanyi kiddako. Then tosobola kubeera nga omukaka akuwe miliyoni emu. Wamuwa ekyebiri. Nga talina kiddako kyakuluma nnyo fenno tukoze stories zino ne tuyamba abantu abamanyida final channel twakolanga Happy Faces Give a Smile project buli December nga tuyamba abantu abatalina buyambi. It is a very expensive thing to do. Twatuuka ne tulemererwa. Then the stories ne za community abantu abalina ennaku because I couldn't stand okugenda n'enzija interview ku muntu n'entambula n'engenda ovuze ogenze Kayunga ogenze wayo yonna gy'olaze mu kyalo okola ku muntu ali bubi emboozi yo etagayitewo naye ate tosobola mmuleka nga ali bubi. So Sewaji kye wakola kyali kirungi eky'okuyamba omukazi omuwa ebiri. Naye omuntu gw'oyambye okuwa ebiri ate yali nsobi nnene nnyo omunyigiriza nti okugyayo sitoore eyo gye wamuweerako ebiri nga talina kiddako ate akuwe kakadde. Omukazi n'atuuka ku levo egamba nti waliwo neeyampoze ataano wamuwa ebiri omusudde mu bbanja. In the essence of time is money. Kwatamu awo amawulire gano gategeeza information. Waliwo bigger picture about information. Information si yakubeerawo nti tumanye ebintu tubiyiteko buyisi. Information kitegeeza okumanya biki ebitatambula bulungi in the end to make a better society for ourselves.
So nolo nsonga yo amauli de kastaga baamwe ekintu chokuba anti muna mauli asasula store oba asasula okola store. Kati validity oba essence ya HT wacha mauli de. Ebeja kuvaao. Obo kitegera. Kitegeza mauli de gajja kubaga nyine galuzi ngachi value. Bana mauli emu era banji. Nga uli omagamba time is money, time is money. In the end, tebajja kuba na bude bwa mauli gajja ba tegachali ga mazima che kisoka. Ekyo kubiri gajja ba tegali intended to make the society a better place. Obo kitegera. So amwe essence ya making a society a better place. Amauli gamaliriza gayamba ku abantu abetaga okuyambibwa nenge dozi lyabwe nga sekinomo. Teriyinza tuuka gye bayinza kujja buyambi. So amauli gafuka eddoboozi. So omwami ono kye yakoze yali alina okufuka eddoboozi eri oyo omukyala. Kye tumwebaza mu story eno nti we bamuyita waliwo agenda osaddaakibwa. Omwami we ayagala musaddaaka. Nadduka ogwo gwali mulimu mulungi nnyo ogw'okutaasa omuwala because yali tamanyi nti bakola ki bamulimba era ekyo tukimwebaza nti yateekamu obwangu okujja okulaba ng'ataasa omukyala okusaddaakibwa nga bwe byali bipangiddwa nga bipangiddwa ani okusinziira ku mukyala agamba Adamu ye yamugamba bikole ki abyogere so sewaji ekyo takiriimu yakozesa omutima omulungi n'obwangu okuyamba. Nze nali nyambyeko omuntu ku kkubo. Abasaba. Ne mugamba yansaba ssente ne ndabanga ali mu need state. Ne mugamba naye nina ttaano. Olina change. Ndoza olina. Nze nalina ttaano. Ne mubuuza njagala kuwaako lukumi olina change. Najjayo ssente nampa change. Naye kwe yatoolanga alabika alinamu emitwalo ng'ebiri. Nali nsobola okugamba nti nno ono alabika nsinga ne ssente kaŋŋende. Naye omutima ogw'okuyamba ogwali gunkutte. Nalowooza ayambiddwa abantu bangi ku olwo olunaku. So seekyusaamu. Sewajje okujja okuyamba omukyala ono nti bamwena musaddaaka. Yalowooza ataasa bulamu. Era n'abutaasa according ku ye. Ensobi weeva nti ono bali bamutaddemu ebigambo byayogera. Era ng'alimbiddwa okusinziira ku bigambo bye nti Adamu yamugamba tukoleyo akatambi tukangekanga omwana omwami wo akute ogende ebweru. So omukyala yaakitinga byonna byakitinga bye yakaaba mu dduuka akavidiyo ke baalaze biki byonna byonna nga bakulaga alina kyayisaawo. Kye yali ayisaawo ng'akikolera mu momenti y'obusungu because okunoba. Teyanoba mu ssanyu, yanoba mu busungu. So ebigambo byonna byonna bye baamuteekamu at the time yali talowooza nga ye omuntu. Yamaliriza abikoze. Kyeki kye bagamba nti mbaagala natosaayo kikyo. Bwe baddingana tebakola ki? Tebakuyita. Omuntu asobola okujja ng'akuba omulanga ekisajja ekyo banaye. Naye omukwano muzibu bwe baddingana takola ki? Takugamba nti bye yayogedde byonna bwabadde busungu. So sewajje yajja kutaasa. Ekyo tukimwebaza. Omukyala amala akubira. Omukyala naye akola akatambi. Amanyika akukangakanga bbaawe mu busungu buno amukkiriza amuveeko agende. Era nga bamugambye sika akuteeka ku mutimbagano. So omukyala yali akakola ng'amanyi bagenda kukakwata. Bakasindikira omwami. Yasobola okugenda olw'okuba obusungu bwali bumugamba nti kati ssaawa yakunoba. Mind you, omukyala ono nga yakafumba emyaka 10. Okusinziira ku mboozi ye gye yaŋŋambye. Teri muntu abeera na muntu myaka 10 ne batakyankalanamu. Olaba abantu abeera bombi mwezi gumu. So, omukyala bye yayogera yali amanyi bigenda kubeera awo okusinziira ku Adamu. Genda kuleeta bannamawulire, abantu batya nnyo bannamawulire. Nze mamange the mistress. Lumu yankubirako essimu nga bannamawulire bamusazeeko n'aŋŋamba nkole ntya. Ne mugamba. Beera bubeezi mu woofiisi toggulawo. Bajja kutuuka bagende. Gamba omusirikale abafulumye. Nakimugamba nti kozesa omusirikale security esomera abafulumye. Babeere wabweru. Embeera ejja kudda mu nteeko. Nga nze munnamawulire. Of course nali nyamba maama wange. Baba kubanga bafulumya nze tugenzeeko mu bifo bingi ne bagamba cameras are not allowed. Okitegeera? Ne tufuluma oba ne batugamba today you are not covering. Munnamawulire olina eddembe limugamba nti wano olwaliro saagalawo kamera.
olw'ebintu tubaddeko tulabyeko political parties nga zituuza enkuŋŋaana ne bagamba mwenna mwenna bammemba muteeke wano amasimu gammwe olwa tekinologi nti abeera abused oluusi ennaku zino kizibu okusolovinga ebintu nga tebirinkinze so bannamawulire ekyokutugoba oba ekyokustopinga amasimu na biki twabimanyira it is part of life kati nti munnamawulire oba omuntu yenna alina smartphone biki waliwo wootuuka ne bagamba essimu gireke wano si kibi era togamba era ne bamala ne bagamba tujja ba briefinga after bikoleddwa mu UN bikoleddwa mu nsi yonna so munnamawulire ajja kunyiiganya era ayombe nti bamugambye teeka wali kamera but that is what it requires these days kuba abantu baba bateesa nga mawulire gayinza okutabula embeera so sewaje ono omusajja Adamu amatiza omukazi ketugenda okurikoodinga kakutiisatiisa bbaawo akuveeko omukazi era naye akikola mu busungu kwatamu awo owemba munnamawulire nempitibwa nensanga omukyala nensanga n'omwami ampise ng'omwami n'ateekawo okuteesa nti tukwenda kukwata vidiyo ng'omukyala ayogera agenda kwogera waati ne waati ne waati naye nga intentioni ya byetukwata byakutiisatiisa muntu okusinziira ku sitoore kade ekisookera ddala kankusooke nkusala ekirimi saagala sewajjajje wano mbu akusomesa okusinziira ku sitoore sewajje teyayitibwa Adamu Adamu yayita omuntu omulala n'ayita sewajje ate Adamu n'avaawo kati omukazi nga bamugambye gwe akitinga sewajje tamanyi okitegeera omukazi yamanyi ndowooza noono omulala ne master planner so sewajje awoona talinaawo musango era simusalira musango kujja kukwata so sewajje avaliwe nga tayimiwa aba yakola mulimu gwe yatuuka ku siini abanjani oba ani gwe yaritingira invoice oba receipt awo wonna blocks zikyabula mu sitoore kuba ndaba range y'okubanga tewasaba yadde n'ekikumi ku sini n'orekodinga then in the end oyagala sente nti n'emitwalo ataano togyagala olaya mitono nnyo kyogezaako okubuuza nti sewajje waba yali ku mulimu ani gwalina obanja kati sewajje agamba ye yakwata mawulire ge wabula obusungu nga bumaze omukyalo ono addayo ewa bbaawe obusungu bukkakkanye alaba kapositinga sewajje apositinze sewajje apositinga omukyala amukubira essimu because sewajje ateekako ennambaz era buli omu yandyebuuziza waakiza neero teyakubidde sewajje essimu nga ne ku vidiyo gye yakoze because nze nzekka ndowooza omukutu ogukwata kyano y'omulala n'engiteekayo nga sikwesekwese nga sewajje we yakoze eyange omanyi kye yakoze yakoze bw'ati n'abigejjesa abikerogoozi zonna naye ng'ayogera erinnya lyange ne ŋŋamba ate what is the essence of putting me there ng'ate bulandi ogikweka bulandi ya sewajje nze nja giteekawo era nenamba yeetambule mugirabe because nze sikirinaamu sitaani mbikoze ku SB4 media mbikoze ku Adija ku Kigozi anyone mbikoze ku DIN TV 10 wemba nkola story nga ninawe ngipiikinze channel eyo ngiteekawo sigamba nti ate bannaye bafaani bange bayinza okugenda ewooyo nedda sirina bafaani nga bamawulire alabye story kwolwo olunaku n'emunyumira gyalaba so sewajje mu mbeera eno yonna omukyala amukubira essimu amugamba bannaye ebintu ebyo baŋŋamba webati newebati si byakuteekayo omwami byali byakutiisatiisa mwami bijjeeyo bindeetedde obuzibu okitegeera nze njagala nakubula ooza akatambi ako kankanoonye wano bajja kgamba wangi kakati nemubako vidiyo zemwakwata oba nemubako vidiyo gyemwakwata nemuteeka ku mawulire ekituufu nze sijja kulimba kati saawa zino njogerera mu bwannomo bwange teryantegeerera kati saawa zino njogerera mu bwannomo bwange teryantegeerera ekikulaga luli yalina obusungu nga jaddukidde be bakola ki be bamutegeerera tugende mu maaso naye ekituufu eyo yali nsobi kubanga waliwo ensonga nti nali nadduka ku bba wange nga ŋŋenda bweru era abo abasajja abo bennyini be baali bantwala ebweru yali yadduka ku bbaawe ng'akola ki agenda bweru abantu bonna abagenze ebweru bamanyi waliwo ebintu bino bibiri by'otasobola kugenda bweru mu kusalawo okwowekka ekisooka tosobola kutwala mwana muto wabweru biro 18 years nga taliko consent of the parents si bwe kiri tres weba neegeziwazo osobola okuŋŋamba bwekiri
tosobola kufulumya mukyala mufu nga tewali consent ya bawe. Omukyala yadduka ku bawe ng'akola ki? Agenda bweru. N'ebiwandiiko byange nga nabibakwasa mu ngeri yakukuta kale kwegamba nti nziruka ku bba wange nga bwe nayogera kyali kituufu. Naye ensobi ze nkikoleddemu nnyingi. Ekyandeetera okuba nti nkola ekintu ekyo kye nakola mutuuke n'okufuna amawulire mugateeke ku gundi ku social media yali Adam. N'ebigambo ebisinga byonna sinabisinga byonna bye nayogera awo nabigambibwa nalina okubyogera nsobole okukola ki okweggyako omuntu gwe nali nkola ki gwe nali nziruka. Naye ng'ekintu ekyo kyava ku biwandiiko nti twali tukimye passport yange n'endangamuntu bye naleka eyo kubanga najja ne bba wange nga owulira omukyala adduka yeekweka tujja kudda ne paati y'omusajja ono bawo omukyala. Omukyala wadduka yeekweka mbu amala emyezi ng'ena esatu omwami amunoonya atadde ebirango ku leediyo aloopye ku poliisi akoze buli kimu bazze ne bbaawe emubende gye yali yaddukira bakime ebiwandiiko. Adamu awo waalukira olukwe tayagala kuddiza mukazi biwandiiko bye lwaki? Very simple. Nabuuzizza omukazi Adamu alina kampani etwala abantu ebweru nti nedda. Adamu yali agenda kutwala bweru ng'akusimagolinze ng'akoze atya? Waliwo ebintu bibiri bye nsuubira. Either Adamu yali agenda kukusa oba ng'akukusa abantu nsuubira busuubizi, just thinking out loud, sigamba nti nkikakasa. Oba ekirala nga Adamu agent wa kampuni ezitwala abantu ebweru kikola kitya? Agent buli w'otwala omwana mu kampani oba omuntu mu kampani ffe gwe tuyita omwana ofuna ssente. Adamu yali alemera ebiwandiiko ng'amanyi afunye omulyo afunye ssente. Ono mukazi alowooza bamuyamba genda bweru. Literally nga Adamu kyakola amutunda eri kampani amulyeko ssente. Okitegeera si bwe kiri trace nti manaye nze nfuuse agent wano andesa abaana bange kkumi buli mwana wemba mujjako ataano ngenda funa obukadde bwange bumeka buba bumeka awo 10 times 5 50 ngenda funa nyumba mujjako ataano zibeera mmeka ezo maafi nga ntwala wesa kayo kireetayo there is 50 million 5 kati ono omuwala yalowooza bamuyamba oba omukyala kumbe Adamu ye kyabala kiri kimu ono omwana waava ku lisiti kubentwala akasente kange kakola ki kakendeera. Naye nsobola okukizanya netuzanya sitoole bwentyo omusajja n'abivaamu nembanga mpiseewo kuba omukazi aŋŋamba amugamba banno bagenda lwa mukaaga jjukira akasente lwe kajja alinnya gwe bakusasula. Adamu atunula alaba akasente kagwawo ketemako ku olwo okitegeera tugende mmaaso tulikimye. Newabaawo embeera eyatuukawo nze gye nali seetegekedde era gye nali simanyiiko kati ng'ebintu ebyo baagala bisigaza weewaawo nze natuuka ekiseera n'empanika n'embivaako naye nga Adamu n'alemera ebintu ebyo mu lwa nsonga nze simanyi oba beetaaga ssente oba ki kyonna kye kiri. Naye nze nali nzize n'omusajja ebintu mbimukwase buli kimu kiggwe ne ntuuka ensonga ne ziwanvuwa ebintu ne biwanvuwa oluvannyuma nnyo nga tuvuddeyo ne nze siina simu nakugamba siina simu ne oluvannyuma nnyo nemugamba nti akubira akugambe ebintu ebyo byemwakwata si bituufu era temugeza ne mukola ki naŋŋamba talina nnamba yo ate nga mukyala we yali agi wangi ate nga mukyala we yali agiina oli kuwava nayo ku dduuka nti nze yaŋŋamba mbuno tebalina nnamba yo tebalina we basobola okufunira kubanga gwe wali munnamawulire. Nze ekyo kye nsobola okugamba nti ebintu bye mwakwata bye mwatadde ku social media si bituufu era bwe mba musobola okubiggyayo mubiggyeyo. Kyobadde oyagala obuzibu bwo ŋŋenda bufuna. Kakati mwe,
owulidde omukyala agamba sewaje Frank ebintu bye wakwata si bituufu mubijeeyo bigenda kundeetera obuzibu lwaki amaze okudde wabbaawe agezaako okuzimba famire yeddewo alaba kano akatambi kafulumye kagenda kuddamu mukyankalanya omukyala akugambye ebintu si bituufu sewaje n'agamba ye professional mu nkolaki nti ye ebintu ne waabanga amanyi si bituufu waaba abikutte agenda bisupplyinga community ye oba okitegeera kitegeeza abantu bonna bagenda olaba sitole yono omukyala bagenda giraba mu ss nti bakwatibwa ennaku bambi omukyala baagala musaddaaka bambi biki bafamire memba balaba abaana balaba naffe abalala tulaba tutenda obubi bw'omusajja omusajja gwe tutenda obubi yebbawo omukyala gwabadde naye emyaka 10 tamusaddaakangako okiregera mu vidiyo balaga yasaddaaka omwana nanga ayagala kunsaddaaka famire y'omusajja ebe mugamba maama gundi oyo mu vidiyo temuli referensi ya poliisi aha kubanga ogw'omusango gwa butemu ogw'okusaddaaka in fact ne waba teyamusaddaaka omwana okugezako okusaddaaka omukyala it is also attempted attempted sacrifice oba attempted murder anti gwali professional to rule waize ekola ebintu byagendeeseka abantu bagamba zanero taba sirias nedda eyo yenkola yange mba sirias so omuntu aba agenda kusaddaaka ng'omukyala bwe yayogera waliwo ze tuyinza okuyita ki highlights bakukola ki omusajja ayagala kunsaddaaka olina enkwagulo mu bulago wasaliddwa ebyambe n'osimattuka wamuwulidde akuba essimu nti bannayo olunaku lwaleero tugenda omusala okitegeera tosobola kudduka buddusi nti ono ayagala kunsaddaaka walina okubeerawo ki indicators eziraga nti omusajja ono ayagala kunsaddaaka okitegeera nawulidde akuba essimu obanga agamba abantu be nti olwaleero omunayiro wekiba kiggwa kiki battery nawulidde oba yaguze ebyambe ebipya n'abiwagala wabeerawo indicators nabadde nsiimuula wansi n'ensanga y'ekibaafu kyesimanyi kyagenda oba olembekeramu omusaayi omukyala byonna tabikola ki tabiraga ate bwadduka nti baagala musaddaaka mufo ky'okuyita poliisi sitole n'ekolebwe ku poliisi ekolebwa mu gardens nze bantu bangi nnyo bampise ku sitole z'ettaka sizikola lwaki jangu bannaye baagala otusengula ŋŋamba era si oba poliisi ebimanyiiko lina looya gwe mba njogera naye ku nsonga ezo so oli waabanga ajja okwala ejinga nti baagala kunsaddaaka nga you are professional as you claim Mr. Sewaje Fred Icon Media mu sitole yo nandirabyemu ekibuuzo wagenze ku poliisi reference namba eriwa omusango gwe waloopye okitegeera oyinza okujjukirako kweri sitore gye wakola eyalimu omuwala bayo gwe yakuba n'amumenya okugulu nti tewamuteeka mu kamera paka ebyayingira mu poliisi ne mu kooti because generally that is how the state that is how professional I am nti omukyala oyo mumujjukira yali yoba yali namwonge something I don't remember the real name Fatia ng'atambuza okugulu kumu by the way Fatia yatereera sitore yaffe twagikola nga waliwo of course Fatia yalina evidence nga tonabana kusaba reference okugulu kwali kuvunda era nga ffenna tukola ki tukulaba Fatia yali anyirira naye ng'okugulu kuvunda walina omubuuza kino kyajja kitya tukuba essimu ng'omwami abimanyiiko okitegeera nga Fatia yali yaloopako dda ne ku poliisi omwami ne bamukwata nga bamuta lwe lwakola sitoore omwami ne bamukwatirawo yale next fall up yali ku kooti siwe twagenda ku poliisi emukono the other fall up yali ku kooti before you know it omwami asasudde sente Fatia yajjanjabiddwa the case ended tulabamawulire okutuusa eddoboozi gemawulire Fatia yali nankubira nangamba niwebale nnyo kunyamba sitoore eno yanyamba nenkola ki nempona so amawulire gagwa subject wo eyeetaaga obuyambi abufunye because gw'oba wazze okuyamba sewaje ayajja okuyamba omukyala omukyala amugamba bannaaye ebintu ebyo baabiŋŋamba bugambi of course kinyiiza nti otaddemu obudde neki ne time data time ne concentration n'ennaku
se waji mutufu okubeera ne emotional feelings wezi tyonti nateka mu budde bwange ne nkola kino ne nkola awo no oli mutufu sebo woli omukyamu kwe kugamba nti okujja ye mbozi ngoma zote garanti nfu ate bakusasule. So Adam mastermind ekibozi ekyo omukyala yeke nyini nanyini from the horse's mouth akugambi bya bulimba gwobireseeyo ku kyano balaba byaffectinga famire ey'omusajja baganda be because famire tubeera abantu babiri si mwami na mukyala famire is a lot omukyala wo basobola omulaba ku kyalo bamumanyi bagamba maama gundi nno baali bagenda musaddaaka omusajja oyo abaana bagamba mwe maama mwe baali bagenda musaddaaka famire y'omukyala omukata andika okugamba owaayi biki byoyogera bino mujijeyo mujijeyo omukyala ye spiriti mwajira then munamawulire oyo kyendaba ekirala teyadiginga deep into enfa y'omwana kuba ye kyeyabeesingako kyali kimu nti omukyala teyasobola na kuzika ku mwana we n'ategera butegeze nti buli gwe basaddaakira omwana we era tasobola kukola ki kumuziikako ate omukyala adda nnyonnyola omukyala weyaze omwana enfa gye yafaamu yenfa gye bayita neonatal death Trace. Se wajengo muli bubi bagita batya neonatal death yenfa etya waliwo enfa za mirundi ebiri ezaba abaana abato waliwo gye bayita mortality death kwe kufa nga ye mwana okufa nga tanakutuuka ku birthday esooka mufunze nga tanaweza mwaka gumu kati waliwo kye bayita neonatal death kyo kiri munda mu mortality death naye kyo kyekyomwana okufa mu nnaku ze 28 ezisooka oba omwezi ogusooka oba okitegeera so kitegeeza nti oyo mwana chances nene nti teyasukka ddwaliro oba yazaalibwa ne neonatal complications nga nezitamusobozesa kuva mu ddwaliro okutuukako waka oba okitegeera kati wetudde eno mu morality eyaffe ng'abantu nti omuntu afiiriddwa omuntu abeera ng'akyazaala tazika ku mwana ng'oyo wembadde njagala okunyonyola ngomaze okunyonyola olusayansi alwo lwonna ekintu kiri nti omukyala ono bagamba nti omwami yasaddaaka omwana waabwe omukyala yatunyonyodde n'atulaga nti yafunanga complications ng'ali lubuto ng'amazzi gava ku mwana abafunye embuto baba bakyala b'embuto mumanyi complications omuntu asobola obeera olubuto ne bamugamba ate you are bleeding omuntu bamugamba munaye nno omwana tazannya omwana takola ki so omukyala annyonnyola nti mu lubuto lwe nonno olwokusatu yatandika okufuna complications okitegeera bw'azaala omwana alaika teyamuzaala alaika yalina primature yamuzaala tannatuuka omwana n'afa mu buganda wano we tuli mubendebera buganda siri sure I think it is but it is uganda kale tujja wano mu central we tuli naye era boogera luganda okusinga era naye akola mu luganda omukyala yenna akyali mu myaka egizaala nga tannatuuka bakiyita ki zire after 45 nga tonatuuka mu menopause tokkirizibwa kuziika mwana afudde muto ng'azaalibwa oba oyo bebi ndowooza atanaweza na mwezi afiiridde mu ddwaliro nga bamuzaala because kibanga ekisiraani era abantu abaziika tekubaako n'abasajja ndowooza baba bakazi bakulu abantu abatakyazaala I can stand the chance to be corrected so ono bamugamba basaddaaka omwana wo tewaziika na kuziika awo kitegeeza bamusaddaaka mu butonde oba mu buwangwa waffe omuntu yenna ng'akyazaala taziika mwana afiiridde mu ddwaliro taziika bwana buwere so eky'omukyala obutaziika mwana we omukyala oyo mumulaba akyali myaka egizaala kitegeeza akyazaala takkirizibwa tekikkirizibwa kuziika mwana ng'afiiridde mu ddwaliro so omukyala akubira sewajja amugamba bya bulimba kati kanyongereyo sewajje wali ku ssente lwaki I still insist nti ku ssente sewajje we wali ensobi ye wokka kubeera nti agamba mu sitoore eno yonna okugiggyayo mumpe ssente lwaki waliwo ensobi tumale tukwate ku muntu omulala abana njogedde nabo tebaŋŋamba nkubuuza kino ekibuuzo
olaba budde bwe mwatwonoonera natuzanyisa bulubuwamwe buli muntu asanye omuwa emitwalo kumi na kumi n'ebiri tuzira ku sente zoyogera kakati nga bwe nkugambye nkusaba onyambe kayimbanga kayitamu naye tugende omanyi obulumi bwe nnina ekituufu nyina obulumi akasente akatini ako kenfunye nkire kubanga ku sente zewasabye ndaba katini onzikiririzeemu okakkirize mukolere emitwalo kumi n'ebiri kubanga nze sirina kyenfunyeemu buli kimu kyasasise sirina kye nnina ekyo saakimanya naye nkusaba onyambe anti kati saawa zino nze sirina kyenfunamu naye nsaba okunyamba olaba ssebo esaawa zino gweoyinza okulowooza nti emitwalo kumi n'ebiri naye nga waliwo atagifunye ate nga ti nze sizifunye naye nfiirwa bufiirwa era si sente nkimanyi gwe oziraba nti ntono naye kunze n'engeri gye nkaaba oba n'engeri gye mbonabonamu oba n'olugendo kati lwenjerekedde nze mbadde nsaba busabi onyambe kale nyamba buyambi ntaasa n'okuyamba kwalema sewajja ow'ebiri mukama wange owulidde nsaba ontaase okusini abaana gye bampadde anandi nkugambe ebigambo be soka bangambye ezo sente ntono yekisooka bangambye ezo sente ntono ebigambo bino ne byetuli mu kwogera mbirikodinga era bijja kusigalako emyaka n'emyaka kuba nze mbeera bintu byange mbikola mu bwerufu sewajje kino kyagamba tokusinziira ku baana baayogedde nabo zino sente ntono omukyala ngamba yali amusabye miliyoni lwe wali wenagambidde nti professionally okusaba sente kikyamu naye sewajje yagamba nti oba yagambye nti omukyala ono yamuwa ekyebiri kimuluma nnyo kuba yalabanga talina kiddako n'amuwa ekyebiri amugambye vulugu wamwege mwatukozesa webakuyita newagaa tugenda ku recording story yakutiisatiisa muntu vulugu kyasinga vulugu oyo yagamba teyali part of the story eyo ebagizannya ye yajjanga munnamawulire nga tamanyi engeri gye yakolamu interview eyo yalaganga nti ya breaking points of discussion ekyo nakyo yakinnyonnyoddekati oyo naye vulugu yakinyonyodde nti okubeera nti yali aliadinga emboozi nti ng'omunamawulire bwe bakuyita ewantu osooka n'okola background search oba n'ofuna insight ku kyogenda okwogerako kyeyali akola kati omukyala nowagambira nti natuuka mu kamera nga emboozi yonna oli ate yagimbuuza yagamba nga professional emboozi yagimanyako omukyalo nobagenda musaddaaka bikibiki yafiirwa omwana yakolaki so yali alidingaati subject to doubt oyo abeera vulugu erinze ngaomulabi olw'ensonga sigwe bara wa story bara wa story mwalimulekayogere that is subject to lwaki ofubanya okulaba nti omwami ono ali professional sokolindeko lwaki oba ofubanya okulaba nti bara wa story tabaako nakyeyerabira aliwa professional mwegudeko gwobuuza ti professional sewajje lwaki afuba nnyo okulaba nga oli ayogera sitole tabaako nakyeyerabira ekimini olina interest mu kiki oyagala okufuna kuba n'omukazi weyazawa netukolako sitole naye era yasose kutukola ki kutubuuliramu however sibulikimuliyogere ate mbu yakizeemu buto tewali kye twamujjukiza kiri eri sitole ku making a sense so
Professional. Echavurugu asoka. Oyo nariye mabege yo professional amita trace. Echavurugu asoka akijeo yewe mwenyine yakoze vurugu munji. Eh ngafuba okula abantu tewera bila. Ekisoka muna mawulira omutufu osoma body language y'omuntu. No mayanto no byayogera abitegeza batakola ki? Tabitegeza. Ekyo kubiri. Ekyo kuba anti omuntu go jayo points of discussion it kati tukole no bidiga. Tozera bila. Oyo ne vurugu. Omusajja yakola vurugu. Professional trace. Aganye professional sewaje. Echa professional singa chija kusewaje. But I have my doubts on your professionalism. Waliwo wogamba anti no omuntu ono is a blood sucker. Omuntu anyunyunta. Gubaita okunyunyunta kwa okita batya. Parasite yenkwa. Sewaje wabakola stories by the way. Njya kweyongera yo koko eri maso ne kumuzibe. Uwulira ddala omuntu blood sucker. Extortion. Nga asikwa omuntu ndoza abajjayo kinyusi wali mazima aye technique gye bakozesa basoka ne bakojjako ne bakuteka ku grounds nga tocha ina power of negotiation okitegeera kwa wakati wotugamba nti abana bagambye bana ki kati kuba abana bakolera wa agreement nga tebanagamba nti twetaga sente weziti tugende mpola sewaje wagamba nti nayogedde n'abaana ne bagamba mikutu kye emirala egyakola emboozi eno fedu giraba kugugwo okola n'abantu bameka yayogera abaana bana nti waliwo akwata kamera waliwo ye waliwo atema nawulidde kakataminga newe yali anyonyola abaana yagamba bana emirimu ya mentioning esatu kale ye katukatumanye emirimu gya sewaja Fred waliwo akwata ekifaananyi nga gwe Trace waliwo ati editinga akwata ta editinga kampani nene akwata ta editinga then waliwo ngoma zoku editinga waliwo uploadinga kati waliwo naye abere eno nga host kati kitegeeza sewaja kampani ojikutte bubi ebiseera ebisinga mu journalism oba mu bintu bya art twetaaga ekintu bayita multitasking nti Trace akwata kamera akola graphics I can host and edit and upload mugenda kola mutya sente mwa time is money nga buli kantu kali nakakwata akavunanyizibwako the cost of production will be too high for you that is not being a professional person nowadays ne kambu ndiwezi waziya lingo omuntu zimubuza olinayo chi ekiri extra wasoma mawulire how is your social media twala byo ba presenter kiki ogenda okwongerako ku kampani Icon Media ezimbiddwa nga buli omu kati anyway sijja kugendayo but mbadde ngezaako kulaga nti dati namba okuba kufumba waliwo asala obutungulu ye n'addeeka wabawo asala ennyaanya that was a ghost number okwadinga value okulaga ono omukyala nti akakadde ketukusaba tekaliimu nnyo na nsa tugenda katematema okitegeera that is a ghost number muntu nabeerawo nga agamba mumaliriza nze zijje nkola upload that is a ghost number so sewaje yagambye oba yagambye ajja kakasa kale katukakase mpola that is a ghost number okuwa value ye sente zasaba mu bintu bino ebyenguzi because I will take this as a bribe mu bintu oba extortion ebintu bino beeramu nti sirinze ka tuli bangi olaji n'ebiri jompa ddala bana bakwata ababooda muganda wange nina omutwalo nzijamu kaŋŋende kati olaba oli ofiisa n'oli tugenda katematema naye wookamuwa akateeka yekka mu nsawo okitegeera kati sewaja azimbye omulimu nti tuli bana twateekamu obudde bwaffe ffe abana so tuwe kakadde omukyala agamba alina ataano ekitono ennyo omukazi akole miliyoni emu wano wendandika okwata sewaja offside omukazi gwawadde ebiri ng'ogambye namuwa ekyebiri kyange kinnuma nga talina bwaddako kyekyo kusabisa miliyoni ng'ovudde ne ku ekyo omukazi yajjanga ekizibu kye kya either kugenda bweru oba
kuda mweno essence considering other aspects of life alime kubera so emotional adembo fumbo we nga byebintu ebibidi nga muna mauli byo ino okugukiramo omuntu ngoyo otukocha ku point ate musaba sente musaba milioni solutions ukono mukazi zali zibe sente story yali weti either I know kuyambibwa agende ebweru oba ino oku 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 okuwa protection okumuwabula okuwa protection no kumuwabula bamute bamuteke muzikirizganya ne bawe ademo buchi mu bufumbo ebyali ebibiri kati okumusaba sente kimutusa ko chiko ebya bibiri aha omuntu wamuwe ebiri ngo kizudde munaku njota ina munaku njota ina mponga byoya taina na chidako na ye olina odeste emugamba mpa miliyoni ye sente se wajja simanyi mulimu gwokola mulala but woba oli mu media you must be a correspondent waliwe yangambye correspondent oba wa NBS oba whatever TV you can't be a correspondent in Uganda and you are paid more than 1 million fenda tokoze ko ku mainstream media tumanyi sente zesasula omuchala zino sente jagamba and mitwala 5 that is almost the average salary of every person working on media kwebatandikira so se wajja abatafuna 5 ainzo funa ekinano obensanvu but I bet you tasobola kusuka kakadde nga correspondent tekisoboka so omukyala bamusaba kakadde Whatever the case. Waka gwe tukola bamutakisinga. Olaba se wajja olulimi lwakozesa okutiisatiisa omukyala. Jjukira yamaze okuzuula nti omukyala ono. Abantu abasinga bwe balaba munda mawulire. Balaba kamera. Solution ebezze. Naye babeeramu ne kali aka process by process naive. Ndi omukyala ono nawe wamulabye wano. Okimanyi nti osobola omugamba nti kamera eno esobola okwambula era neweyambule n'akikola lwaki alaba ekintu ekipya kyatalabangako kati sewajja agezaako nnyo omuteekamu mu layini nti tuli bangi kyekisooka waka gwe tukola bamutakisinga tukoze YouTube yes we pay tax Google tax is an American tax government terinako wokolera no gamba leto musoro leta ifulizi ya content wajulideko ayogera tax bataskinga bataskinga gundi waka gwetukola alinga agamba nti weyatadeko kamera awo ne bamugamba ogenda kukola kilo za content weziti omusoro guli weguti gwa ifulizi bino byonna binyongera okulaga lwaki sewajja ngamba yabadde mukyamu okusaba sente wadde yasvayo nayogera nnyo n'agamba time is money tumaze okulaga nti omukyala yabadde willing okuba emitwala 5 which is a basic salary of any media personality omwezi mulamba omukyala agubawa in content of 1 hour 1 day ozifuna omwezi mulamba naye omulaga tezimala ebimu temwabiwulidde mu interview naye nze nabu voice note nga ayina gwayogera naye ng'amugamba fe twaganye okukolera 5 balabika baagawadde zanero n'agakolera fe tuli mu bende eno zanero ayina gwe yawaako 1,000,000 n'azimulekera nga tabangiza abamanyi zanero bamumanyi
wenda ndiko gamba sente zengabye oba zengabanga sirina gwe ngambye ntino abamanyizanero bamumanyi osobola okunoonya abamanyizanero nti zanero yo muntu asobola okuwa miliyoni n'atatunulayo olaba agenda Hong Kong n'agabira ne kuba China sagalo suseyo jio naye abamanyizanero zanero yo muntu alina capacity oba alina omutima ogusobola okukwata laptop n'agigula n'agikuwa n'agamba genda nayo so long as you have value sigamba si nti n'omuntu ajje buzambe zanero naye abakozeeko nange bakola ki bamanyi so I'm not cheap nti nakoledde emitwalo ataano I didn't get any man okola story eno okitegeera because era nawulidde mu voice note si buno nabadde munyiivu kati mbadde nzija ku nsonga lwaki ogamba zanero tali professional teyankubidde simu the moment I heard that you are extorting money from somebody that is disadvantaged, I made my conclusion that you are not professional. And I already had my doubts on your professionalism. Kustore ya muzibe. So, this message we yaze nji ulira. Nagami yono sito yono nanai. Simu za ako ongaro. Namu yeso njiye. Naika nsoke mare yo, aka voice note kano. Ilewe ya li nsovi, buli jo. Abantu bakole nsovi, na ye. Nagenze okulaba nga kigenda tulumizaamu fenna. Nze namugambye abwaba nsobola njirekayo n'agenda mu kkooti. Ye wano okuba ne ssente yatuteekemu. Kati tukkiriza oba olowooza nti tawa bulijjo. Kati mbadde nsaba tukkiriziganye. Eyo vidiyo eveeyo. Vidiyo ejjambayo with principles. Which principles? Mpulira se. The only principle what video you handed for day yo, before you demand your principles of money was to make that lady sit back in your camera nari ebigambo bye sibo kiri nagamba bannaye mu nsonyiwe saba kunsonyiwa nakozesa mwamise wajja ne kyenakoze that is the only principle mawulire principle is not judged financially nga mwamise wajja yayagala okugamba but with the principles there was only one principle mister you would sit that back that woman in the camera no recording a show ngamenya we bigambo bi no mubuza rwachi ya chikola that is the only principle mu journalism te waliwo principle eri ku trade of money nti trading information for money so echo echigambo principle tonna chigambo principle yeah. Because it is dear to me you know when I say principle Say it ako mu database ya URSB okulaba ba Icon Media is a registered company. Usenga na yaddamu kola we can reach there maybe. Ambo ko kwakulizo obose. Abo kwakulizo. Ngambi sente ndo nosi kisoka. This is extortion. Echo kusalukira ngambi. Yesen. Oba wapanga chi. Okubeyango bazoba yalinga Yo. Ulira principles omuna mawulire. Nandi kakati nze senga tukiriziganyiza. Ne senga tubadde tukiriziganyiza nze mbutufu. Obantu kyandi tusena lero kubanga nze simanyi na kumanya. Kubanga kati simanyi mbutufu simanyi na kumampu ya njagala ambule. Manyo omuntu okubanga oli ono uyango oyagala obule. Mbutufu mpulira njagala ambule. Owulira peni eri muddoboozi ly'omukazi ng'ayagala nakukaaba omusajja amugambye vidiyo egenda kuvaayo with the principles what we have extortion extortion has never been part of the principles of journalism Mr. Sewajja wagambye oli mukulabisa extortion is not part of the principles of journalism and it is the key reason why you were not called era yensonga why we wagambye principles nenkiwulira ne ngamba this is not a professional so sakubidde because I don't regard you a professional then ekirala with the principles why write inze nabadde njagala okuwulira there was only one principle come sit back in the camera eat your words obengo service abantu babiri audience yeraba neeramba nti omukyalo ono
bagenda musaddaaka ne emotions ze yafuna ekaka n'omutima emanye nti omukyala ono bambi yali pressurized baamubuzaabuza yakozesa busungu because ne mu court waliwo bagamba nti under the influence of alcohol it could be under the influence of pressure it could be under the influence of stress omukyala naye abamuvuma talina musango omuntu yenna abadde mu bufumbo for 10 years amanye ebizibu by'obufumbo omanye obusungu kye buyinza okukola okuwaayiriza okukola kyabakyala bulijjo babeera wano oyo omwami tamalaako kyokka olola abaate omusajja ate bawa nga nsuddewo okitegeera atamalaako omwagazaki naaba yakyogedde mulinamu n'abaana aba yakyogedde so Mr. Sewajazi principles teziriiyo mu journalism ekimenyerawo ddala principles kyekyokuba nti subject we mweno story omukazi ayagala nakka teyamuyamba mu alternatives ebbiri ziri esooka kumuyambako genda weru tashirinako tashiroza nako tachimukwata nako as for now ekyokubiri kumekinga sure nti asooka n'ava mu eyo zone mwakozesa emotions ze omumwabiranga alinga awunze okitegeera nti ate amuteekako butensi pressure extortion eyongera omuwunza obuki omuwunza akola mistakes ndala maybe sewajja tategeera meaning y'ekigambo principle kuba omuntu gw'osaba akakadde kati ng'ali n'ebbaawo obanga amugamba era zijje mu bbaawo bbaawo olwedde yamuleetera stress kitegeeza omuntu eyajja okuyambibwa amwongeddeko naye ki amwongeddeko ekizibu amutaddeko kati n'ogwakwagala attempted robbery okusala bbaawo ensawo kati awo tali ku principle ya the name kati principle za journalism Mr. Sewajja with the principles of ekigambo kikozesa tokimanyi one of the principles of journalism is being balanced yesoka you tried you called the guy eyo wajiyita naye ate si a demand yo wano another principle is being just kikubeera nako obuntu obwenkanya omukyala ali mu modi yagala okukaaba omuguddeko you are extorting her do with the principles otubuulire time tetugenda okusasulwa otubuulire bazifuna mu bbanga ki takola offerings ataano n'agamba gogasobola okubeerawo amutaddeko ekinyiga afube okulaba nga akakadde oba akabba oba akakola ki ndowooza ataano divide by 4 gyegire 12 gyeyayogeddeko kati bwekaba akakadde gibeemeka 25 babeera bana bati tumanyi bali babiri kubana bulidde yabuuzizaako goloze 12 giba gina kyegirina okukola kati ngaabazeemu haawe giba ataano nzeomunze kama nfunako 12 ate kyali no these are two people they are only two okujjako ne bana abaamukubira essimu but as I know icon media ne brandi ne quality anyway ekizibu kye nnina aktoina college okubanza kyajja alina principal olina nawe okutuukiriza abaana kyebazaamu andi kakati mpulira naye akakadde kangi nga bwe nkugambye nti sente ezo nsabye nsabe era nkimanyi yesindi zisasula naye kale zo teziriiko ekyo naye nga sente ezo nsabye nsabe muganda wange anyambye buyambi nga bw'okimanyi nti mbadde siina bwekolo yambadde siina wentandikira naye nange gabadde magezi mangi okutuuka ku ekyo ekyo kyo nkikkiriza nti nakola ensobi naye nange nakozesebwa nsobi butuufu mbadde nsaba mukama wange okkiriza akasente ako tulabe ekiddako tafuse na mukama we buyambi yamuwadde omulimu nkubuulidde ekiva mu bannange bwe tukola nagambye ekyane yeregistadi sikola nzeka eregistadi wayesi tosobola kkebera tugenda okkebera nga tuvuddeabaana abakola kuoyo owakanyi bamutuukayo okimanye nti sikola nzeka ensobi okuteekako kamera nga temusose kulagaana sente nakusayininga dokumenti zibanja ate n'ozibanja afuta eyo yensobi esinga teyayitaleko kamera ye olidde
Kati nata na yagalo gasika. Wosoka no tuwa atano. Balance ajadi. You are next daughter, boss. Those are not principles. Ujo manyemu vende valima. Mbele teba sanyo kupresha nga weka ambala. Mbele yemu vende. Si ya kugula. Visa soja ya gambia alibu kakasa. Na gamba anti experience inti miyake minji maulire. Mm. Techitegeza kuwa mugezi yo mtuwega mugezi nyo. Mwende hizo nakume ina support. Ngele hira andi lo kutinga kampala. Ngele mtuwege tukewe nge misowe si minji. Visa soja. Principles is our maulire. Temuli muko extortion as one of the principles. Wagambi okusaba sente, time is money. The only principle you had to do to defend your channel or your brand as a person was to sit this lady back in the camera. Nalye bigambo bye. Senga wa mugamba nti jangu otule mu camera obimenyewo. Nagamba neda sobola kuddamu kutuulamu. Wandi mugambye, wandi mu recording ze. Ndi omukyalo oyo banaye mboze ije nakola, munaye yali yabulimba. Okumanya ali ya bulimba omukyala namukubidde simu nga yali recording ze bino bye wakoze era namuyita okutula mu kamera munnaye n'agamba nti tajja kusobola abawagizi bange mbozi najijeyo kuba bya bulimba saagala kuba feedinga bulimba. Those are the principles ze wandiyogedde. Naye principles zote kawo nga za extortion bribery kye kirala kye nyinza okuyita. Nonyeze ebigambo producer. Ebyange bya Luganda bukenuzi. Obukenuzi. Oluseke. Oluseke. Aha. Ah, biwende. Okunyunyunta. So, se wajia awe wakole dance obi. Mukusaba sente. Kwa hiyo bitegeza. Owo yambi watu yambi bwa. Embozi wajikwata n'omutima mulungi. Tukwebaza. Wataasa okusaddaka kw'omukazi. Ngabe wali okirowooza. Na yomu nduwada muna kugama ati mbozi ya bulimba, ya bichibichi jijeyo. You again did the wrong thing. Obutajia yomboze unosikarango jifidinga abawa gizibo. Ngate ya ansobi. So, omuchara, wamala kusoto ringe bizibu ya family. Na manyanchi ino chisigade. Jaye mboze yobulamu budemu bunyomire. No mongera harassment ne pain. That is not being professional nga wabado kire iminga. Wagami olimu kulabisa. Nze sikulabisa nkubulira mazima. Nti ekyo kye wakoze musango. Musango munene mu mawulire. Nyinza obutakutwala mu kooti. Nyinza obutakola. Kinaye kimanye nti si buli musango nti kugwera mu kooti. Naye manya nti musango. Wavaayo omuntu ali siriasi asobola ogukuteekako. Era muwa amagezi nti waddamu funa subject mu story ye ngoyo. Nga ayina ebintu ebiriko attachment ku. A criminal offense. Mm. Basokeranga mu bodies za government ezivunanyizibwa. Hey. Police, court, oba LC. Mm. Oba kitegeere. Katutude sewaja tusoke tumuleke. Mm. Awo eyo party badde ya sewaja. Sewaja Fred Icon Media. Awakola mwensobi. Nze sikakasa, sikulabisa. But ingero omuntu mukulu wo mawulire. Oba ne myaka. Nkusomeseza kye wandikoze. Kuba ne video era wasose no era jenalabye wakoze nsobi nti with the principles lete ndaga muntu ebaluwa yero si gwenga te wakoze principles kusaba baluwa ya polisi okulaga nti bano walopye omusango gwo kusaddaka omwana ne attempted kusaddaka je kiri wachi te wasaba baluwa ezo gwa principles lwachi mukujayo video awo lagira principles ate nchamu. Ogamba nti time is money. Tukola ku YouTube. Video yonna. Yonna video etaweza mutwalo gwa views. Ngeye yase wajja weeri. Ngirabe eri mu 12 mwendo zegenda mu 3. Akinana nyo. Ebe koze emitwalo mukaga. Ekinene nyo ekiri unbelievable. Jiba mukaga. Video yoteweza akuwa de mitwalo 10. Jitegeza ne mitwalo jina 5 omuchala je yali akuwa. Wali oyitawo. Kubate wajikozesa. Wali oyitawo. Tuwajikozesa mu data, tuwajikozesa mu transport, tuwajikozesa mu kulya,
tewajikozesa mwebiri gye wamuwa okumuyamba. Ata ano wali era ogakwata nojayo video ate wandikozesa humanity. Yes, ne kutwala atano kyandibadde kikyamu, but humanity nti famira y'omuntu waba agizizaawo ate tolemezaawo bikonge bigimenyamenya kugimalawo. Because omukyalo oyo nga bawa mugambye nti webitavaayo nvira maka gano. So wajja togenda wasa mukyalo oyo. Omukyalo oyo alina abaana babiri mu musajja ono. Abadde naye emyaka kumi. Okitegeera? Emyaka kumi ng'alina n'omwami. Omwana eyafa sinti baamuzaala n'addeeka ne bamutta. Yafiira mu ddwaliro. Under the supervision of abasawo. There must be a report ewandiikiddwa. Simanyi o report ewandiika nti kusaddaakibwa. Ng'esinzidde mu ddwaliro. So, I don't see any principles ezogoberera. I don't see any professionalism in you. Lwaki nagambye sakubidde ezo z'ensonga. Ensonga endala. Kansigale ku ssewajjo ono. Ensonga endala. Ssewajjo okoze emboozi ya muzibe. That is how Icon Media came to be known. Ojukira bakola embezi ya muzibe okwesi before. Tetwakola between the lines tujikubamu ebituli. Netugamba but. There is a doubt. Era we wajja ku SB4 ne nkulaba ng'oyogera ne nkakasa. Kuba nawe nagikola batimu musaayi gwa SB4 baavaayo ne banyombesa. Toyagaliza. Ng'era we bali kati. We bagamba olwanyisa munnamawulire muno. No, I'm just open-minded. And I control myself. I carry my own head. Nabagamba zino enviiri nzirekako nti sisuubira mulimu gwonna kuva wa muntu yenna. Because wandaba agamba oyo muyaayi. And I love it that way. Okitegeera? Bwe tugenda ffenna okusaba omulimu balaba agaviiri gange bagamba gana amaviiri oyo muyaayi. I leave it there. Zirina ensonga zaazo. But one of the advantages, I sleep knowing no one is going to judge me justly. Okitegeera? So nenzuka nga sina gwe nsuubira wadde okungulirira, wadde okunnyamba, ne mmanya nti nja kukozesa mutwe gwange. Y'emu ku advantage gyefuna mu nviiri zino. Okitegeera? So ssewajja, oli mukyamu okusaba ssente. Time is money. We all know time is money. But that money ngozisawo ku muntu omunaku asembayo gwe wawa ebiri. Ng'ate olaga mbuno olina principles mmawulire. Kifu. Wagambye okakasa. Nze sikakasa. Nze nkubulira bubuulizi omulabi asalewo. Katudde ku mwami Adamu. Ebya mwami Adamu byangu. After okukwiging up story yonna. Adamu olina emisango ng'esatu. Okutereka omukazi omufumbo nga tolina bw'omuyita mukwano gwo. Omukyalo ono yatugambye bwe yatoloka ewa bbaawe mu kunoba teyadda waabwe. Yamanya ewaabwe bbaawe ajja mmusanga. Ligale bajja mugamba bajja mukubira essimu oba taata Junior mukyala waze wano mujje mutuule mu nsonga. Omukyala yali ayagala kukusibwa kudduka mu Uganda. Ng'omufumbo. Simanyi oba bali married oba biki ligale naye bafumbo. Obufumbo obwo nabo babukkiriza. Because wabeerawo akulinako responsibility nga famire yamukwasi era emumanyi. Tosobola zaala baana basatu nga famire tekola ki? Tekumanyi. Addukira mikwano gye n'okweka omuntu emyezi ena. Omusajja n'alanga ku radio ne ku TV ne yeekubira omulanga ku poliisi. Anoonya omukyala. Osirise. Lwaki omusajja ono yakola obulango n'agenda ku TV? Ono bawa patience. Enoka. Enoka. Bamuyita Enoka. Lwaki yakikola? Wubeera n'omuntu n'abula bubuzi out of the blue. Abantu bayinza otandika okwogerawo ebintu. Agamba yasaddaaka mukazi we. Jjukira ekiboozi eri bagamba yasaddaaka. Omukazi talabika. Yasaddaaka eŋŋambo. Oba yamusaddaaka. Oba yamutta. Oba okitegeera? Famire ekubanja omuntu waayo. Omusajja alina okugenda ku poliisi n'okulanga ku TV. Tibannaye amulabyeko mumuleete. Omulina tomuleeta. Omukwese. Ogwo musango gumu. Ogwokubiri. Okutendaga muntu ye ne paasipooti ye. The government documents. Oganyo ziwa nannyinizo. Juzi minisita yavaayo n'ayogera ku bamanerenda abaali bawamba endagamuntu z'abantu. Nti nkuwoze ekizike kyange osinze endagamuntu. You are denying this person basic services from government. Basobola okuba bagamba omwana okwewandiisa ku ssomero leeta nini namba ya muzaddewo ogiwambye.
bagaba butimba owambye ndaga muntu owambye passport ogona gwo musango kuwamba documents za government ezo muntu nozisigaza wadde gorowozo obo muyamba musango ogona gwo musango eri Adam sibwe kiri am I wrong or right musango dala musango kati obiwambye omuntu ono mudinayinze basic services from government omudina ayinze right ye ayinze okuba ayagala kuwandiisa simu olina ndaga muntu ye ayinze okuba ayagala kuwa reference muntu mujulizi omudina ayinze life takirizi wadde okweyimirira omwaka takirizi wadde kweyimirira mwana we oba bawe mukomera mu mukoti byonna byonna obikola mbugoli Adamu omutwala bweru takirizi wadde ofuna omulimu Wofuno mwini waka maleta ndaga muntu kakasi. You are denying this person basic services. Anonya sente, anonya mulimu wake agala genda wewe. No haba funye chidi beta wane Uganda katata kilizibwa. Kwa haba kugamba, tukua domo mwini mleta ndaga muntu yonebalu wa yerosi. Gobi lina Adamu muntu yoyamba. Echo chichiamu. Na iwa nubaa sansa abantu haba li naivu wa manjiro wa manjizi. Mchitegira. So Adamu. Chokola chonagwe uroza wa yamba mbu yateka musendeze milioni sato. Oziteka mkupensensi mwana wanyoko wa mkazi uo. Kupaibyo ndibyo kutuwa laba ntuwe vweru. Nga ogama antinali. Waliyo mtuwa la mkampa nechije wawa. Teta kwa kufuna kulisiti zeyo kampa nengo msasulide. Na ulide konti kweze sendo kwa alika kamwe chitundu nga kwa alika air ticket. Air ticket ugende Saudi. Kati nenebuza. Abana be batwale Saudi abasinga. Company zilizi bazisa sudde bulichimu. Mbunali mutwala mu muchi. Oba mu restaurant oba wa. Whatever you are doing. Supermarket omwala yagambye. You don't have a company registered as far as I know kusinzira ku muchala. If you have it then oja kujitubulira. Tokirizwa kufulumya muntu bwe. Government ekwanda Irwana n'abantu bakukusa bantu oli mu kukukusa bana. Owamba bintu byabwe. Kuba omukyala yatugambye tolina kampani. W'oba ogirina okolera otya omuntu ebintu n'omuteekamu miliyoni ssatu nga ye tabimanyiiko. W'otuukira oteeka muntu eya tiketi baba amukozeeko mediko mwagikolera wa. Baba amusindikidde visa. Ate omuntu gw'ogamba okuyamba tabirinaako. Ndinako kuteeka miliyoni ssatu. Mwagenda ku office ki omukyala atakitugamba kyetaaga tukusisinkane tukubuuza ebibuuzo ebyo nti munnaaye office yeno kampani mwe yali agendera wano we yakolera medical because w'ogulira air ticket oba omanya olunaku lw'ogenda ye omuntu gw'ogulidde air ticket ataba na information ku eyo air ticket guba mugugugu oba ogulidde okitegeera nabagamba mwenna abaagala ogenda obweru munneebuuze konze yakavaayo Kati wali ebigawala zannero bwe ntyo bwenkola nze yakava emitala w'amayanja nze musama yekka gwe mulina ayinza obabuulira ebintu bino mwenna bannaffe abali mu ttiimu naivu nga bwe nnali so ate eri gye batoogera luzungu process by process gyogezaako okuvuga omukyalo ono n'omwami we omusajja ono Adamu asaba miliyoni ssatu n'ekitundu naye kamukube Voice note ndoza yenu. Kanji kube. Hello. Ndewa lakuse. Bebande terembele yo. Bobe njini bebande terembele. Echa kukansolinga passport yeyo. Echo inzo chileka. Banga, zorade nalina, omukazo yu nalina mutaiza da. Irache nkugani echo kufuru makuchisawe, chizo mubelele chizibu. Na yenge... Chechiri nti omuntu nga mfumbo wo mwana. No wobo ya galo mfuru miegwanga, kasitabawi wabakande vete wakiriza. Oba weri imba. Atuwala mutu wazi, ma okunja kwa wenda mwisa mutaka. Oba mmyala. Atuwala mutu wazi Kifana nyicha gundi cha mchala we oba mwana we oba bichina gambo no tayita kwe airport tuli ne mu Uganda efuluma landing site enda kwata sente program tujikole tuchikole tutia tuchikole ogenda kujadi e Kampala nerero mbapo kati okoma woddi ati man chiki mvira Mwango muda gendo kumwere shira vana avu. Uwari mkono kwa nga jabori kena sija kubwa mnuzo kubwere
ategeza banji. Kiki nzira programu gwe je toba tokoze. Anti nzimba denjagala nkuwe mitwala ana. Mhm. Era sengo badde kati sawe nongo ngamba. Kubanga nze nabadde muwadde sente. Kugambye nade muwadde mitwala onkaga lwakubanti zibadde wonzi kutteko lwalero. Nenzi koze sako. Nenzi jeko emi tuwala abidi nenga koze sadasi gade woje galie wa kei ya na tegali kwa ganti ngeda mubanka wa. Elane wewandi wa deru wale elu no mbali alankuwe sentezo ompe passport yeyo nenda gamuntu olimbe. Katibidevi okola cancellation ni echo inzo chileka. Omuntu ono nange na... Echo chileka? Nange nalina mutaiza da. Elaba da ina wagendo kutuka bankubile simu bangambi jangu unaliwa. Echo nange nalina chikola kati nkubulira ko nga musajja munnange. Ah. Nalina chikola da. Erebyo kwende. Nebyo gende bweru ebya badde yelimba. Era nechino kati kanchi kubulire nga amazima nze. Omutima gogondaze okufaayo kuofuddeyo atengera nchi akwetaaga. Otherwise nze nabadde mulese nga mugambi kankutogende naye ngera manyita ina jagenda genda. Ya kimanyi nine mikwano. N'obusobozi mbulina obutonotono mbulina abadde talina gy'agenda genda ekyo nayo akimanyi kakati ngenda kukwata emitwalo ana nga kuwe ne bw'oŋŋamba nti nkya ku makya ontuukako abantu bano bali naivu weziriyala dda mulimbye mbuno yamuteekamu sente ompe ebipapula ebyo mbeere nabyo eky'okukansolinga passport ekyo yinzo kireka kubanga kyo talina gy'agenda genda mbadde nkusabye nkuwe emitwalo ana. Ate emitwalo ana kikola ki? Tekitagula na tiketi, tiketi ya kamu kitundu. Iye mazeko miliyoni satu n'ekitundu nakugambye. Kuwulidde mazima sina kikola. Mpulidde ngamba mbu mitwalo ataano. Ndi mu focus. Ariga biri. Jire mitwalo atano jewe jomuchara jiyangambe jebe uwala. Aze namba viyange. Viyange viku wata kukunde na ye. Baga la kugamba vidara ya azimanyi. Ize kugamba prosesi yu mwa ni yu muchara u abata agenda musupermarket. Na prosesi yu nima ze kumiri yu nisatu nechimeka. Nechitundu. Mwabasa nadara kura cancellation jireke guwa manye vivyo. Mwabe zande, mwatevi interview, kukukwa. Sina chati mkuitaza. Je, milioni satu mumeka? Nechi tundu. Milioni satu nechi tundu. Yesebo. Sina chene zaga chitara. Virala. Omanisha tukaendo kukola mganda wange. Sechuri tewado wajire korete. Umanisha tugendo kukola mganda wange. Nenda se. Musente ezo tuchandi wa dechizibu change kusaidi yange. Na evi intubio mkazi ono. Kubanga musente zenkoze sezo muno unya nabichi. Umanisha muba mkola. Era sijja mukuuma leka muweka gapu kamutere waka tuli bwaba agenda bweru agende mu mutima mulungi nkisanyukidde kyokoze na bikina ye sigenda kwata milioni satu kitundu nziteke mu ekyo kamuwe gapu agende kale bwana abatuuse watuuka n'alemererwa ate bakuba nti ate sente zo ate kyo tacho kigenda kunnuma sente zizo zootadde mbwe buzibu kole ntya awo nze yogwayo dijye nkuwadde. Kati kubaka ti, mwumujogiri kunga family kwe na ye. Mwule vini. Umaicho obo okula? Nika. Mutwale agende. Olide. Omusajja atuse na agamba kalu omukazi mukolechi. Mutwale. Kubonna bana abali mweno sitole. Tete ayinza kuba na mukazi oyo. Omukazi wa bana afumbi emyaka 10. Bana basatu wadolite yakula. Amutwale abenga ali akompola kuono wano akulaze ntolede abuki ablockings wali ku exit kitegeeza oba kuwadde satu oba takuwadde tagenda fulu magwanga katogera kuba na abasajja na abakazi babiri Adam mukyala muwo nono go wawambye kuwa owambye olina nenda ga muntu olina ne passport osigaza ambaga
Nesonga endala. Omukyala yada ayogera ku esi jalaga ne kyagenda okola. Yayogedde Saudi Arabia na Bwakadama. Otwamubuuziza ku byensomaye. N'agamba tasomanga ku. Yagambye yasomako naye katono. Wapitu. Sijaga nti wapitu. Naye kiri level ye yokusoma. So Lord that tiyejogedde yatle n'okola ki? N'okujogera. Ono mwami atugamba yali amutwala kukola mu supermarket. Qualifications ki omuntu zeyetawo ogenda kukola mu supermarket? Wesanga yali agenda. Muzize ebweru. Wesanga yali agenda kusiimuula mu supermarket. Newe kuba kusiimuula. Oba kuteekako busitiika bwa price. Mu mirimu gy'okola ebweru. Newaba cleaner yennyini. Oyina okuba ng'oli civilized. Wotuuka eri bakusomesa ayo. Kya gy'okusoma? Ensi ziri bunnaaye ez'abazungu olwa bino bye tusoma. Bakusomesa mulimu. Gw'oba ogenda okukola era wabeera waawo wabeera no kino kyo ky'okusoma wabeera waawo ngaawo ogamba nti mutuuse ne babateekaawo mu bakayita ka refresher kabanga ka refresher course ne babasomesaawo okukola mu supermarket weeks nga bbiri ne baba kuba ky'oba okola kisigala kyekimu buli lunaku kwata chupa ziteeke mu fridge zijeemu teeka apo gikubeko kasitiika siimula bwoti kisigala nga it's a routine so bakikusikiringa n'okiyiga kibakwetaaza is you have ability ng'omuntu so ekyo kyoyandisoddo kiko naye miliyoni satu n'ekitundu ng'omusajja agambye omufumbo ono omufumbo talina gy'alaga baawe takkiriza lwakuba ne bano nabo bali naivu nalo omanyi lwaki batwala omuntu wabweru bagamba at least senior 4 ku nsonga yonna Uganda ensonga eri emu ne waba ogenda kwera ogenda kwera awantu awali ebintu ebiri electronic n'ebiri computerized ebyo ebintu tekinologi wabyo updating waliwo sensye waliwo psychio level kwe ino okubeera ng'oli adaptive ng'osobola okuhandolinga ebintu ebyo mu mirimu gyo awo nze ejja kukkiriziganya n'omukyala nti asobola okugenda okukola ebweru kuba kati era Bwakadama ogenda mu nju y'omugagga nga waliyo ebintu eby'ebbeeyi ayi personale sikozesangako ku washing machine nze mmanyi waliwo omukazi ajja ne muwa ekyebiri kye nanjoleza kati oyinza okunteerawo a washing machine nange nendya nga Bwakadama omanyize ekisinga okunjagaza ndi wa mazima we nali sirinyaga ku nyonyi nakyogeranga nti zanera omulaba kunyirira naye takolanga ki talinyaga ku nyonyi kati ne washing machine sigikozesangako okitegeera naye kyemmanyi ekyebiri kyange kibeerawo buli wiiki omuntu najja nanjoleza engoye ne zitukula era n'ennyuma so kati we mba ngenda ku Bwakadama Bwakadama batuuke ne wasimba washing machine of course endowooza ebeera olowooza ebeera etya ebanga furiji eba etya tres wali okozesako washing machine naye gikozesezaako wagisanga wa tres waliwo facility gye twali tugenze okukolako decoration nga gyeri ebiseera eyo nga yetunneezuula nga tukola guno naguli decoration wagenda kola decoration n'otamukoza ngoye yaliyo naye since twali tulina okubeerawo okumala ennaku eziwera ebintu ebiriwo nga tubyetaaga because twali tulina obiyiga so naye omwe yajjira ye oyo yenna ali eyo ayina ku washing machine gimusindikire naye ezo si za layisi kati waliwo n'eze miliyoni ebbiri ate tuvuga zimpenkoni ate washing machine yasi kuba sirabanga mugaso gwayo kuba owebiri waali oba nengeri gyemugubya ennyengo ye bannayuganda ziizo washing machine mwe tezibasobola katubireke naye omukyala mutwala agende ate neno ye yennyini yaŋŋambye naŋŋamba yogera ne Adamu ebintu abikuwe mu mutima mulungi abikuwe yogera naye oba ngenda kuddayo omuwe essimu kamukkirize agende ekyo kati kyengenda okukola kamutagende kubona ne nade nakitadde edda mu bwongo bwange naye ezo sente nnyongeremu miliyoni mmeka bwe yali agenda yatwala bwe yali addamu okutwala n'azitwala nkozesezza obukadde bumeka okumunoonya mmulaze nti nfaayo nkola ki no agende owuliranga omuntu ayomba n'ayogera n'oluzungu kitegeeza omusajja akkiriza omukazi akole ki agende kyeyansuubira nti zino voice notes nga omukulu yeni semuki sewajje azirina oba yaziwulirako olina kubeera bubeezi muntu mulamu n'ogamba emboozi eno kale kanjijjeyo so nze kye nakoze nabadde muntu mulamu lwaki nti nayagadde abaana boona omukyala oba ne famire emutaddeko puresha
emanye nti ebigambo abimanyeewo azzeeyo mu bufumbo bwe asetolinze ebizibu ebyali mu bikola ki bimutawaanya sewaje ku intaneeti tebadde liitinga vidiyo era wobeera ng'oli YouTube ng'oderiitinga vidiyo ng'ate obadde okyagyetaaga oba okola ekikyamu genda mu settings onyige private mu visibility mu visibility onyige private vidiyo eyo esigalawo ebbanga lyonna ne date gye wapulodinga nabibikibuli yawandiika ebeerayo ebeera munda eba tesiimuddwa so ati abantu bano bwe bakwekyusiza nga kyobadde oteekamu defense nti bwe bakyuka ne bagamba bagenda kusuwinga ate nga baderiitinga professionalism wano wenji kulagira make it private ojasigaza buli kimu bwe bakwekyusiza ng'ogizaayo ku public ng'ekomawo but don't extort money mukazi ate ng'omutiisatiisa Adam okola musango okusigaza ebiwandiiko bino mu mateeka tekikkirizibwa tusigazaani nagambye abantu basatu n'omukyala omukyala patience yakola ensobi era eno ensobi abantu bagikola nnyo nga bakyankalanye ne babaabaabwe ba boyfriend n'ojja mu kamera naye yesu genda musalira musango ng'abantu bwe bamuvuma na biki yakola nsobi yakozesa busungu kyokka n'amala n'alirayizinga n'agamba abadde mu bufumbo emyaka 10 ekimusabisa endagamuntu ne passport omusajja agamba gwe senga ebyo obireeta ebiwandiiko by'ennyumba mbikuwe ne pikipiki obenga bya bwannannyini bye wali oyagala okugenda okukolera wa ku kyeyo yonna gy'oli nanti bye bikutwala tulabyeko bangi abagenze ku kyeyo ne bakomawo wano ng'era tebalina kye balina nga bafunye n'ebirwadde bamenyese n'emigongo bakoze na buli kimu so omukyala okusaba egundi ze agamba ekibadde kintwala obuwandiika omwami agenda bukola omwami okulemerako n'okulanga omukyala na biki nakulaze fiyi ebeerawo so muguno omusango sirwanyisa muntu yenna it is not my interest was in helping this lady okufuna justice okurectifying mistakes ze yakola because is affecting a family ya abaana bakula so munnange yabadde agamba kati agenda kundabisa kuba voice note mbulina ngenda mulabisa oyo zanero ngenda mulabisa munnaye nze sijjangako wano okwepima naawe ku mutimbagano kuno wansangako nga nkola ebintu nga sikumanyi nga naabwe bw'otakola ki bwoyinza okuba nga tomanyi sirina kyenkwetaaza mu bulamu sewajje sigenda kugula ttaka mubende nze mbeera mukono sewajje wa muzibe muzibe gw'ofiirako gw'omiriki nze no ayinza n'otukolerawo muzibe tumulabyeko ng'ayingira mu kaabuyonjo asobola okukikola okusinziira ku muzibe muzibe aguze ttivi omuzibe abeera ne ttivi ttivi ebeerako audio muzibe yanyumya emboozi ye yali naye alina byagatta but wetwategeera baagatta then tekyayiriyo interest yonna okugyako ngu eyamateeka okitegeera naye interest ya story kwofiira ku muzibe you are milking bakiyita milking omusaayi bagukama oba you are drawing blood you are drawing blood sucking drawing kwekulembeka kubaka tisakinga oyinza obujja ku katono you are drawing blood from this story eya muzibe awo wendabira obutali bwa professional bwo story emu ogikoze mirundi 10 20 ogikoze muzibe kiyamaani muzibe kiyama mubende waliyo story emu ya muzibe kati wagudde ku eno naye ogitandise kuba wasuubiza nti olina audios nyingi but you are hurting people amawe tegaliwo to hurt people ensonga gyogereko owa opinion yo tambula nga bwe tukola don't kill people because you are a journalist byebimu byesinga obutayagala byesikola wano ku the final channel ebyokuziika ebyo entaana bagisimye bakasima 40 omulambo gufudde omulambo baguteekayo owulira otya munnaaye okuba ng'ofiiriddwa kyowola amuvumisa YouTube maama
ohulira otyanga ono afudde olwera kubuuza mukyala ohulira otyanga story sijiji eyo ahulira bubi ebintu bya content bino nze nabadde nkoze eyo story emu era tobakola story sandi kuzeeko era nafubye nnyo okulaba nga sikwogerako naye owandiise omutwe otaddeko zanero ogenze mu kagroupu ko kamusaayi Icon Media otandise okuteekamu ebigambo ebikakasa babitusindikira basubscribe abo be bange just nze nkusingako namba maybe naawe era ojja bbaweza because fena tutandikira ku zero sikikubulemingira ne mu bana abangi abali eno 17 olinako akenda simanyi mukenda mulimu bameka abali ku da final channel ne ku Icon Media. Ne wokola group notandika ato okuntiisa tiisa ngenda mulabisa oyo labisa bwokola endala nga nzira nzira nze sidda kulabisa ninzira kutereeza si bwe kiri tres tukoze stories ku channel zonna gossip live ne ate tubalinako obuzibu tubasanga ne tubabuuza SB for media waliyo kyali wange umaru nono umaru ambuzako obuzi naye nyumira nnyo atandaba nange balaba ba SB for naye kwe nakulabira Icon ne njiraba ningambo waya anao nafira ku muzibe naye ndo bajita muzibe chano ngenda mukakasa ngenda mukakasa boy sikakasiza rachi sikakasiza you are respectful. At least wanvumye ndio wa musukulu of journalism na ulide ku kintu kya kyemiyembe ne nensuju nakiwoledde naye tewabadde direct so si wadde direct but we can fight on all fronts if it is fighting wekuba kulwana tujja kulwana ku front zonna wekuba kweka kasa tweka kase ku front zonna wegaba mazima gabera mazima ate tusigaze kiri ekyo kubera human. So I want to end this show ngamba reference eno se wajie Mr. Professional njagala ojitunuleko. There is a story eyo kugwa kwenjala in Sudan. Was it Sudan or Somalia? I don't remember exactly. Guy nga bamuyita Kevin Carter. Yakuba ekifaananyi nga waliwo abazze okugaba obuyambi nga abantu badduka nga olaba eggaazi okufuna obuyambi. Nga waliwo omwana ali malnourished. Mu kutambula ogenda ofuna obuyambi. Omwana n'aggwamu amaanyi n'aggwa. Nga naye kinyonyi kivolcha. Ensega emutunuulidde jjukira ensega ziri abafusi bwe kiri omwana ono yajja atambula n'aggwa ensega nga naye emugoberera nga olaba hayina oba otambula eberowooza omukono ogugenda kuvaako so n'ensega yamulabanga bweti ng'atambula n'aggwa yonga erinze bulinzi aggwemu obulamu emulye omusajja ono n'akuba ekifaananyi ekifaananyi ekyo kata kyamuwanguza awaadi mubafu professionalism bwe mukube ekifaananyi wabula wakuba ekifaananyi ekyo photojournalism mu photojournalism waliwo bawo photojournalists si baaniwe batyo waliwo abawandiika bikiwalaba ebifaananyi journalism is large bwakuba ekifaananyi ekyo n'awangula awaadi bamubuuza munnaffe omukugu omukubi w'ebifaananyi professional sewajje oyo yali Kevin Carter professional we amalo kube ekifaananyi kino ng'ensege eyagala okulya omwana ono wakola ki omwana wamugyawo n'omuyamba n'agenda afuna obuyambi gy'abadde alaga oba wamuleka sewajje Kevin Carter professional nga talina ansa nga n'ekyaddako takijjukira n'ekyaddako yali takimanyi kitegeeza yakuba kifaananyi kye n'atambula ensi nemukyukira nemugamba wadde wakuba ekifaananyi wakola story ne oli you are very professional but you are inhuman you are supposed to help that young kid ensega n'etamulya sewajje teyamanya kyatuuka ku mwana oba ensega yamulya
oba te ya mulya oba yafuna obuyambi oba yafuna obuyambi oba te yafuna ye yakuba kifaananyi tulabye bannaffe bangi wano abantu bafuna accident omuntu natuuka ku sini nakwata akatambi baba no bagudde baba no bannaye abantu bafa ne bamubuuza we wamaze wakubidde poliisi wagezezaako okuyamba omuntu oyo ayaayaana obakyanze nakutte katambi neneeyongerako nga tebinkwatako. That doesn't make you professional until you cut a video. Okay, so we're professional. But at the end of the day, you are human. So, so what your story lacked the humanity. Meaning of, the meaning of you are human, chitegeza. Now we chituka kuoli. Because you're also made of flesh and bones. You lacked humanity in treating this woman's story. You stuck to being professional. But even you were halfway professional. Because you don't need to feed a lie. Ku audience no jisigalango jifeeding a lie into on wagina musadaka. The only way I would know you're professional, you would get this woman sit back in your camera to correct the story. Ngaku gambi ebifu. Siku start king antino, oh tuzanye siza katemba, katituwe milioni. So walingo no kata. Kata ekyamutuuka ko kyaliki yamala ne yetuga nga buli omwa mutokinze sense into his head nti okuba ekifaananyi n'oleka omwana ensega n'emulya tetumanyi oba yamulya oba teyamulya naye n'otamanya kiddako ekiri human lokola you did wrong you aren't professional so Mr. Professional sewaje omukyalo ono you have a right to save his family you did right bwe bakugamba nti bagenda musaddaaka n'ojja n'omuyamba bw'omanya nti byali bikyamu walina okkiryalinga amawulire go then walina okusevinga famire ye n'addayo mu bufumbe bwe bulungi you just had to keep you looked at money nti w'oderitinga vidiyo tojja kufuna sente za YouTube ezo sente za YouTube oba okyagala ozifuna ku eyo story the simple thing to do go to visibility make it private omwezi ogunaggwako vidiyo bajaji balaba kuwe sente zo ezo but you don't extort money to a level of a million tuolwa omuntu olwa story gwe wajja okuyamba I sign out this is the final channel being the no Badene Trace we out.